sabiti yewedde nali wano ne nkutegeeza ng'akayimba ka mwana mulenzi gwe bayita Mutabazi Paul abasinga gwe tuyita fresh daddy bwe kaddizibwamu waliwo omwana omu gwe bayita Papa Sabata nga yakutte oluyimba lw'amazike n'aluddamu version yeyiye nga tetunnagenda wala kansooke nkuwe kayimba kano ye obaolyawo engeri gye yakayimbyemu kuba na bino binyuma. Yandegezeza nti ekyamuddisizza mu akayimba k'amazike lw'okubanga bambi abantu ng'oluyimba lw'amazike balwagadde nnyo kale naye bw'atyo n'alabanga opisoni gy'alinawo bambi okuyitiraawo kakati ssebo n'ategezebwako nti lidizinza oluyimba olw'amazike walukozeemu version endala kiki ekyakuleetedde okuddamu oluyimba lw'omusajja gon fresh dad ekyaleetedde okuddamu oluyimba lw'omusajja oyo oluyimba lukoze bulungi kyokka lwebadde lutambule abantu balwagadde balwadde attention stage so oluyimba olwo nakoze like kyakoze nti oba nakoze version endala nnyo of course waluzeemu buzi naluzeemu ko buzi Yeah. So it came like a challenge. Nenkadamu style ate one journalist singawo kubeni mungi. In that nafta deme rigamba abantu abamdi bayagadde abalani batabyagala zuwe. Ya nenga just akamba kati kakoze mungi akasamde mungi akaimba kakushitada akazike. Kesa lao nandi nkateke mkashari ndia kaya lalala. Okay. Ya nitali zako kutambia kambia kumbuzo. Zapata, mwene mbuzi zoba ya sose funa lukusa okuvewa fresh daddy. Kaya nti nedda nze nayimbye buyimbi luyimba wabayagala jja nkube ndi waneno mu studio kati fresh dad nyenga ye bwe yakawulidde kotanavaako kyali yakitinga oba wasooka mwebuuzaako before nga tona before nga sinakata sebuuza fresh dad namala kataba nsonga end of the cover songs abantu ze bakola tebamala kwebuuza ku bayimbi yes tekisamanya nti oba yenga yekyamunyiza ayinda tunalabeko nga babuuza ku kalifangana ga kukizeemu kagamba ye talina buzibu naye weza makyayigeddemu awo n'agamba nti abayimbi abamu baagala kusikira ku muyimbi we ebiki biki naye just mmanyi ayitalabe yenga Okay. So let's see how many of you are showing you Ganga and the Payan Kalima from that to the Athens. Okay. Yeah, man. So I find the best church. Wano wenyini, we are the gizizanti baya imbie koe musikati na yaganaga. Na wenyini bali mulutalo kubara mbambi na uba nonya madzike. Na wenda kama na kapo mizira ito marabio koche ito. So te wali business mara nyeri yao. Except the nyimba zani, nale ziba di zitambula uroba. Na uli demu kayimba ako ngeroli na kobo urumba ganyi. Ku musikati wa muge deko. No, just the situation ya liwa ngana ya wajira ba. Yes. Kwa na wali wembeda jirali wa teka uba wabi.